Today is a very important day, ladies and gentlemen. You need to pay attention to what he teaches. We attended the sundown and people benefited, you know, because many people are selfish, but to see that he's ready to share the knowledge, God-given knowledge, to share it with you is very important. Count yourselves very lucky. I also would like to thank him for giving me this respect. How many people would have wanted to be here to talk to honorable ladies and gentlemen, and they are not given the opportunity? Who am I among all Ugandans to be selected to come and share with you? Thank you very much, Julius. I'm very grateful, and I will always support you. He has talked about being the inaugural innovator of the year. At private sector, we normally hold annual awards. This time around, they said, you know what? We need to find out whether we have innovators in Uganda. So they put an advert for people to submit their profiles and tell us what they do. We even used the computer to select those people. Nobody was there. They would put information and the computer would sort out the participants and get out the winner. To tell you the truth, among the very many people that submitted their profiles as innovators, he emerged without doubt the best innovator of the year 2016. A big clap for him. I got, this leg got fractured. So I had gone to the doctors, they were treating, do this. I could not really improve until he gave me his oils and alina magezi omwana ono gwe mulaba. Magezi mayitilivu. Magezi gama. Nagamba, even you need to take calcium. Funa calcium, take a yogurt, obabichi. He has so many stories. I don't know, obabija was tegera. Atenemu butabe tebirimu. I don't know where he gets the knowledge. He's a unique person, really, I greatly appreciate. So he gave me the treatment. I was helped, of course, massage and so on. I remained at home. And before I knew it, in a month's time, I was already back, walking, crawling slowly, slowly. As I talk now, Zina amasetro genyini. Mama mukama wafu ebizinesi z'abakulu bano ziri waggulu naye zibadde zibulamu gwe n'ekibiina kyo okuba nti osobola okutukyaza eyo n'otufunira amagezi ne tuba nti tuyimirizaawo bizinesi zaffe. Twazze kusala magezi, twazze kusoma, tuweegobako tutya obwavu, tuba tutya mu bwavu, tukola tutya emirimu. Naye ekikwewuunyisa mu bamemba mwenna abazze wano oyinza okusangayo memba nga talina wadde ekkalaamu wadde ekitabo wawandiika ebintu ebigenda mu maaso. Kati kino kitegeeza nti emirimu gyaffe bwe tuba tugikola emirimu mingi nnyo ojja kugisanga ng'oli akola omulimu naye ng'obwa omubuuza nti gyo watunze ssente mmeka, wayingiza ebintu byenkanawa, wabiwandiiseewa nga talinaawo. Kati bizinesi efaanana bwetyo leka kugisuubira nti ejja kgenda mu maaso. Ekituleese ffenna olaba obudde bukyali naye wano wajjudde wagenda kufunda. Tuyaayaanira okubeera obulungi. Si bwe kiri? Nze ngenda kutandikira. Bw'obeera ng'oyagala okubeera obulungi, buli muntu asobola okubeera obulungi ali wano.
tewali kitasoboka. Tewali kitasoboka. Manyi bwe tubeera olumu tubeera nga tugwamu amaanyi, n'owulira olumu ng'oweddemu amaanyi, n'ogamba oba ntandikirewo. Ekisookera ddala kye tulina kuno ku nsi, obulamu. Buli muntu wobeera ng'oli mulamu weekubireko mu ngalo saawa eno. Ebirooto byo byonna bigenda kutuuka bw'oba ng'olina obulamu ng'oli mulamu. Ekisookera ddala bw'oba olina ky'owulira ky'osobola okukola, kitandike. Gw'atannatandika genda okitandike. Obulamu bw'olina bwe bugenda okusobozesa okutandika, si ssente. Nze kambawe obujulizi, nze gwe mulaba ayogera. Nze nali mukazi wa mukyalo. Nsaba munkubireko mu ngalo. Nali mukazi wa mukyalo. Olwaleero luno nyimiridde wano, waliwo ab'ebitiibwa besimanyi ne bakama bange bano mwenna. Olwaleero bankubidde essimu nga ngenda kujja wano mbazzeemu amaanyi. Nali mukyala wa mukyalo. Mumanyi omuntu ow'omukyalo azaalidde abaana mu kyalo, akulidde mu kyalo. N'ekirala nze ndi mukazi ataasoma. Ekyo nakyo kankyogere. Olwaleero nyimiriddemu mmwe, mulimu abantu abaasoma, mulimu abazaalibwa e Kampala. Okitegeera? Mulimu abantu abalungi abalina buli busobozi. Naye ekisookera ddala okuba n'ekirooto. Bw'oba n'ekirooto. Ekyokubiri, okwekiririzaamu. Omuntu atalina birooto taba na future. Gobeera awo lw'olidde emmere ne weebaka, olunaku luba lukoze ki? Luba luwedde. Naye omuntu alina ebirooto kikusindiikiriza okukola buli mulimu ogukuliraanye. Nze kambawo obujulizi, nze nali mukyalo nga sina wadde olwataano, naye nagenda ne neeyazika ettaka ewa neiba. Kuba nali mukyala mufumbo nga n'omusajja tanzikiriza kukola. Naye nagenda ne neeyazika ettaka ewa neiba. Nampa ettaka ne nkozesa gino emikono gyange. Baali bagaba ensigo nakati bazigaba. Simanyi naadizi biki bwe bityo. Ne bampa ensigo ey'ebijanjaalo nga ya bwereere. Ne ngenda n'enjirima, Mukama n'annyamba n'ebibala. Ezo ssente ze natandikirako. Natandika okubeera ow'amaanyi nga ndi mu kyalo. Ng'omuntu ayagala muwogo ajja wange, omuntu ayagala enkoko ajja wange. Ekyo musobola okikkiriza? Era mwe nafuna ssente zampa entandikwa okutandika okuyimba. Okuyimba saatandisa ssente, natandisa amagezi gange. Kuba natandika kuba kidomola. Nali siina ssente. Twatandika kuba kidomola ne nkuŋŋaanya abakyala bannange. Ne tuyita abagenyi abakulu, kati nga bwe tuyise bano, nga bw'olaba ono maama waffe. Omugenyi omukulu ne tumuyimbira nga tukuba kidomola, nanfuuwa ssente. Kyentegeeza nti bw'oba olina ky'oyagala okukola, tewali kitasoboka. Bw'obeera nga weekiririzaamu. Okwekiririzaamu, okwezuula. Manyi waliwo abantu, ebintu bye tukola ng'oluusi tetwezudde. Tulina okwezuula. Buli muntu ali wano alina ky'asobola. Teweesiba ku kintu kubanga gundi yakikoze. Ntegeerekeka bulungi bassebo ne bannyabo. Ekyokutaano, okukola ennyo. Okukola ennyo bassebo ne bannyabo. Obuteesaasira. Nze nakozesa amaanyi gange tosobola kikkiriza. Kuba nze natandika n'okusuubula emmwanyi nga nzeetika kuno ku mutwe. Nga neetika emmwanyi ku mutwe. Waliwo ebintu olumu by'oyinza okujjukira n'owulira nga n'amazzi gagajja. Naye ku ssaawa eno nziramu ne nkijjukira ne ŋŋamba Mukama yali ansindiikiriza okukola ennyo. Nga neebaka ssaawa 7 ekiro nkeera ssaawa 11. Kubanga ndi mukyala mufumbo, nyina otuukiriza ebyamaka ate njagala okukola. Ate omusajja nga tayagala nkole. Abaami bassebo abali wano muleke abakyala bakole. Si bwe kiri bakyala banna? Abaami muleke abakyala bakole. Naffe tulina ebirooto byaffe. Kuba ffe bamaama, abaana baffe. Ekintu eky'omukaaga, okuseevinga. Bannange, bw'oba toseevinga, bwe tunula ku akawunti yo, bwe waba tewali wadde omutwalo, oba tolina future. Ku ssente ezo zennyini z'ofuna. Ssente ezo zennyini z'ofuna, oba mutwalo, making sure ng'oterekako ki?
waakiri 2,000 basebo ne banyabo nziramu bagumya. Bw'oba olina ky'osobola ky'owulira muli ky'osobola kitandike, nkwegayiridde okisobola. Kigenda kutuusa ku kyokola ki, ku kyoyagala. N'ekirala ekintu ekirungi ne bw'obeera mu mpuku wansi ng'okikola bulungi kivaayo ne kikola ki, ne kibuna mu bantu. Kakasa nti kyokola kirungi kye kisinga ebyabalala byonna. Bw'oba ogenda kusiika paani, making sure nti paani wo yakola ki, yasinga ekintu ekirungi. Buli bizinesi esobola okutuusa ku kyoyagala bw'obeera ng'okikoze bulungi, ng'okikoze ng'olabye nti kino kyenkoze kye kisinga ekyono n'ekyoli. Gwe nywereraawo, kakkana, topakuka, kikole. Azze n'akugulako yagenda okugamba omulala nti oyo paani we mulungi. Bw'oba oyoza ngoye nga tolina kapito ng'ogenze wa neighbor kumwoleza ngoye, kakasa nti ozoozezza bulungi n'amabala agalimu gakoze eki, ogagjeemu. Ogenda kutuuka awantu w'otasuubira ku lw'emikono gyo n'amagezi go n'obwongo bwo n'amaanyi go n'obwesigwa n'okutya Katonda n'empisa n'okwekiririzaamu. Ekintu kimu kyendabye mu bulamu, obulamu ffe tubugoba, obulamu ffe tubufuna, obulamu ffe tubukolerera. Kantwale omukisa guno n'ebigambo ebyo okwebaza omugenyi omukulu okulaba nti wasobodde okuba ng'otutisizaawo akadde mu mirimu emingi gy'olina, okulaba ng'obaawo naffe okwo kuba kutuzzaamu maanyi. Wepo Profesa kulamusizza, obadde mmanduso nnene okuba nga tubaawo. Buli kimu kirina okubaako olutindo okusomoka ewantu ewazibu. Nawe ekityo nja kwebaza muzadde wange Haji Nsibambi, namusisinkana nga ndi mu kibiina kya 2 nga olunaku nga oba nali mugulako endabirwamu nga ndi mu Pittu. Mu byafaayo wano mu Uganda nze omu ku baasooka okukola endabirwamu ze beerabamu nga ndi mu kibiina kya 2 era nazigulanga ku dduuka lye. Wabula kyemwogerawo ku ssaawa eno okugaba kye kintu ekikulu ate ekikuwa eddembe mu mutima. Waliwo bw'ofukaati obwamenyekanga yabumpeeranga ku bwereere, era we najjanga ne mbukola ne mbutambuza mu obwina awo ku nnusu 7 n'ennusu 5. Bwannyamba okufuuka ow'amaanyi ku myaka gye naliko. N'olwekyo kyampa ebbeetu okuba nga ndaba buli kintu mu ngeri ey'enjawulo. Ky'olabanga kasasiro kisobola okuba ekyamakulu eri omuntu omulala ataddeyo omutima okulaba nga akyaniriza okukifuulamu ekintu eky'ensonga. Nze mu bulamu bwange nakuzibwa ndi mu sikawutu. Obusikawutu buli omu abutegeera bubwe, naye obusikawutu tubugamba gwe mugendo gw'abavubuka omujjudde obukodyo obw'obulamu n'okusoomoozebwa okwo okw'abakuze, nga tekusosola mu mawanga enzikiriza oba ebyobufuzi. Tekwetaba mu byabufuzi nga gwo ogw'omugendo ogw'abasikawutu. Obusikawutu bunnyambye okunfuula kyendi leero wano, kubanga twavanga buto nga batusomesa nti omusikawutu alina kuba muyiiya.
ngenda kutandika n'okulimira abafunda. Simanyi oba wano mulabawo, oba tolabawo, ojja kutunula wali ku projector. Ninawo wano Kathe Kusaasira, Desire Luzinda, Zali, ne mu voice ninamu omukyalo omu. Mumumanyi sijja mubalaga. Yeyeno kye bayita okukola ki? Okulimira abafunda. Abantu abangi bwe bafuna omukisa Katonda n'abawa oba Allah n'abawa, ebintu ebyo babijaajamya. Kati wano ndi mukulaga engeri gy'osobola okukozesaamu empale enkadde. Empale enkadde bw'oba osanze bakateeyamba bayinza obbawa turera namba bambi ezimu nga zirimu ebituli. Naye tozisuula, tozookya, osobola okugattako omutindo ng'okola ki? Ng'olimiramu. Kati wano nkozesa demonstration naye osobola okukola layini nnyingi nnyo. Tuli ffenna? Ofuna ettaka lyo eggimu. Okulimira awafunda ekintu ekisinga okuba ekikulu kuba na bigimusa. Bw'oba mutunuulidde wano, lino si ttaka ebintu buno bwe bikulira. Wabula biri mu kukulira mu bisusunku byaki? By'emiti oba ebisusunku by'embaawo. Kubanga abantu abasinga bawoza nti tetulina ttaka. Naye osobola okukozesa ebikwetoolodde n'obaako ne ky'otandikawo. Nga mu bintu ebyo kwe kulimira abafunda. Kati wano tulimiddewo strawberry zaffe, ennyaanya, akatungulu n'ekigagi. Omwana ayinza okulwala omusujja ewaka n'onoonya omusawo nga tokola ki? Naye gw'osula mu kalina y'abiri. Kati wano oba osobola okukozesa embeera bw'eti n'oteeka ku shedi yo. Oyinza n'okupanga layini nga nnya. N'oba ng'osobola okulimirawo. Mu kulimira awafunda oba kye tuyita urban farming, ekintu ky'olina okutunuulira, olina okusimba ebintu ebikula amangu. Ebintu ebyo bye njogerako bye bintu ebyo ebiteetaaga ttaka nnyo. Kati ng'emiti. Emiti tusobola girimira muno naye obuzibu bwagyo nti giyina emirandira. Bwe gikuba emirandira bwe giti gisobola okuyuza empale eno. Kati mu mbeera eyo funa ettaka. Tuli ffenna? Ettaka oba gye twandiyise loam soil. Ettaka eggimu. Ettaka eggimu oba top soil. Osobola okugenda awantu wonna we baali balimidde n'ofunako ettaka eryo kungulu eryo. Tuli ffenna? Ettaka eryo bw'omala oddifuna n'ogenda n'onoonya ettaka ly'ebbumba. Ngenda bayigiriza okukola ettaka lye bayita teraprita. Teraprita ly'ettaka ensi yonna lyenoonya. Bw'oba tunuulidde ettaka lino libeera nnyo mu bibira. Era ng'ekibira ekikyasinzeemu ettaka bwe lityo bakiyita Amazon. Amazon kyova olaba Abamerika bonna baddukidde Amazon. Ensi zino zinaggwadda zonna ziddukiddewa Amazon. Naye nga tugenda kuyiga okwekolera ettaka eryo lyesobola okulimiramu ewaka. Ate ettaka lino teribaamu nnyo buwuka. Ngenda bayigiriza engeri gye musobola kuligattagattamu. Tutandise ne top soil oba ettaka gy'osobola okujja awantu omuntu wonna w'alimidde. Ye bayita top soil, ettaka erisooka kungulu. Tuddeko okunoonya ettaka ly'ebbumba. Tuli ffenna? Then tunoonye n'amagumba g'enkoko. Amagumba gaaki? Amagumba g'enkoko. Tusobola okunoonya ag'ebinyonyi naye ebinyonyi tebirabika mangu. Kubanga bw'oba otunuulidde mu Amazon, mu bibira ebyo, ebinyonyi bifa nnyo. Bwe bifa ennyo birekawo obuwanga obwo oba obugumbagumba ne buvundira mu ki? Mu ttaka. Naye kati wano si kyangu kusanga binyonyi bingi kubanga tubikanze bisinga bidduse. Mu mbeera eyo ekintu ekirala kye tusobola okukozesa ge magumba g'enkoko. Kubanga abasinga bwe nali nkyali mu P7 nalundanga enkoko. Naye abasinganga okungulangako enkoko baalinga bahaaji. Bamanyi abasinga musala enkoko mu mbeera ya halal. Kati osobola okufuna amagumba g'enkoko oba ag'ente. Ogenda ku restaurant n'ogakuŋŋaanya. Ekirala ekiddako nga tumaze okufuna amagumba g'enkoko tujja funa bicarbonate of soda. Bicarbonate of soda mumumanyi.
soda by cup. Soda by cup kyekizimbulukusa ekibeera mu maduuka naddala agatunda ebintu ebyokufumba. Ndoza mukimanyi bulungi nnyo. Soda by cup. Soda by cup oyo mugende mu mubiri akasacheti kalinga nusu 3.5. Ekifu kikuubo kammeka? Tuli ffenna? Akasacheti oba ka 7 si kikulu. Then okisembayo tufune wood ash. Obukuta bwaki bw'emiti. Jedeo tugenda baweya ebipimo. Ebintu bino bw'obigatta bikola ettaka ly'ekibira. Tuli ffenna kubanga olaba abagagga nga bamadivandi baagala mabira kubanga bo bagimanyi ekyama ekikola ki. Naye bo tebafuna mukisa kujja mu mboozi nga zino ez'omukenkufu. Tovolaba mulina okwesunako n'okwebaza Voice of Africa lw'okubateerawo platform eyo. Kati ettaka bw'omala oddifuna tugenda kukozesa kye bayita ratio oba tujja kukubisa mu kisinziira gwe obungi bw'oyagala okukola. Osobola okufuna ebitundu 2 eby'ettaka, ekitundu ekimu eky'ebbumba, kitundu kimu ky'amagumba, kitundu kimu ekya bicarbonate of soda n'ekitundu kimu ekyobukuta bw'embaawo. Kyekitegeeza toli asobola okuddira wirubbalo 2 ez'ettaka n'aziyiwa wali, wirubbalo emu ey'ebbumba n'agiteeka wali, ne wirubbalo emu ey'amagumba g'enkoko oba ag'ente oba ag'embuzi n'agiteeka wali, n'afuna ne bicarbonate of soda. N'agamba wirubbalo mujja gamba wirubbalo n'agijjawa naye kilo 10 tuteekamu kilo emu. Eno tuteekamu kilogulaamu ki emu. Tuli ffenna zino mbagambye wirubbalo tupimise eki wirubbalo ne wirubbalo emu ey'obukuta bw'embaawo. Kati awo bwe tuba tetunabatandika kutabula bintu bino tusooka ne twokya amagumba. Tuli ffenna ne gakola ash ne